Mpuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nkyalira Walumbe Ettanda. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita nga tukyali ku lubalama lw'ennyanja n'abasajja bali 6 be twali twegasseeko abaali batutegeezezza nti nabo baali boolekera Ttanda ewa Walumbe. Naye munnange ate awo amaato amalala we gaatutuukirako agagoba ku mwalo okwavaako abasajja era abaatweyungako nabo abaatutegeeza nti baali nabo boolekera Ttanda. Newankubadde twabasimaasima batubuulire ku nsonga eyali ebatwala eyo, baabima amazzi era naffe ne tubirekaawo. Bajja n'entanda y'emmere n'amazzi ku ebyo bye twagabana nga mwe mwalina ekyatutiisa ennyo okubeera nti baalina akalambo k'omwana omuto. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula emberebezi ku lubalama lw'ennyanja. Bwe twava awo nga buli bamu banoonya waakugalangatanyiza biwanga mu ngalo olwo ebyokusitula ekiro ekyo nga bifa olw'obudde obwali obubi ennyo. Ffe abaalinawo obusiisira bwaffe bwe twali tuyooyoose nga tubwevumbika nga tusaloba wansi ebyaddawo tetwabitegeera. Nze ne Naaka twasula mu kasiisira kaffe era nga n'ak'omukulembeze waffe ne Kongo likaliraanye akaffe. Obudde buba buli mpozzi nga mu matansajjere nze ne mpawamuka. Nagenda okuwulira nga amazzi gannuma nnyo era ne nsitukiramu ne ŋŋenda neeyamba ebweru. Bwe neesimba bwe nti wabweru, mu kiseera ekyo ennyanja yali yeefuukudde nnyo era nga n'empewo ey'omuggundu ekunta nnyo era ng'erimu n'ebyesooza. Naye bwe natunula ku bukiiko obwa kkono obw'oguyanja ne nnengera ebintu ebyali bifaanana ng'amaato nga bijja bivunkana n'amayengo. Bwe nekkaanya obulungi ne ndabira ddala nga maato gennyini era nga gajja ku mbiro mpitirivu. N'omulimu ogwantwala saagumaliriza bulungi ne ndyoka nzirayo emisinde emiyitirivu okutemya ku bannange. Bo nno baali bakyaluyita lwa mannyo-wenu. Awo nabo nga bafuluma wabweru kwerolera. Nabo baalaba obudde bugenda buggayagaya nga bagenda kutemya ku bannaffe bali abaali baatwegasseeko eggulo limu. Nabo olwabiraba nga batandika kwetegeka, amangu ago ebiso byabwe babisowoddeyo batandise kubibenga. Batumizza n'ebirala ebyali mu maato, naffe buli omu bamukwasizzaako kimu kimu. Wamma ggwe nga tutandika kwefungiza. Awo ssenkulu wa bannaffe yatandika okutegeka nga bwe tunaalumbamu abalabe. Abamu yabateeka mu maato gaffe, abalala yabasindika beekukuma emmanju w'obusiisira, abandi beeziike mu musenyu. Nze ne Naaka twali mu kifo kimu, naye nno nze musajjawo ng'entegetege zinfamba. Tuba tuli awo era nga ffenna emyoyo gitwewanyise, twagenda okulaba nga teriri busa, ng'agasajja gaagobye dda ettale. Amangu ago ng'ebiso byatandise dda okuseka. Agasajja gali agaatulumba gaali gasajja ga mbavu era nga gantiisa. Buli limu lyali lisibye ekitambaala ekyeru ku mutwe era n'akakeeta ak'olubugo. Mu kiseera ekyo olutalo nga lunyinyiitiridde ddala era nga tulaba n'ebiso bivaako ensasi, emiranga gye giringa emiranga, emisinde giddiŋŋana, obusiisira obumu buteekeddwa ebitaawuliro, ffe ne twagala okudduka. Mu mazima ku gasajja ago nga bwe nali nfaanana nga tewali nalimu lye nnyinza kuwomamu mutwe. Naye nno nze ne Naaka tuba tukyasolyasolya emabega w'akasiisira akamu nga twagala tukeevumbike tukonere omwo. Ne tugwa ku gasajja 2 gonna agaali gajoobanya omusaayi era nga galina n'agawundu aganene ku mikono ne mu maaso. Twagalaba bulungi kubanga mu kiseera ekyo akeezi kaali kye kajje katununukeyo. Mu kiseera kino twamanyira ddala nti okuggyako okwerwanako ennyo naye tuli bafu. Amangu ago ne ndyoka mbakako erimu ne tugwisanya bwenyi. Olwo ebiso ne bitandika okukekkera. Newankubadde agasajja baali baagawumuggudde bwe batyo, naye gaali galwanyisa ndasi nga gy'obeera nti tegannalwanako, ng'olwo buli omu alwana kuwonya bulamu bwe. Essajja eryange lyaleetanga ebisa eby'amaanyi ennyo ebyajjanga biwuuma naye ng'ebisinga mbyewuma okuggyako ebitono ebyankwatanga ku mikono. Naye mba nkyusa amaaso bwe nti ntunule eri Naaka si kulwa ng'agudde nga sitegedde,
essajja ne limpujja ekiso ku mutwe ekyantalandusa ne kinkuba eri ekigwo kya bugazi. Yali agenda kunkutulako ensingo. Bwe nakutama munti akatono, ekiso ne kiryoka kinkwasa omutwe ku ludda olutaaliko bwogi. Singa yankwasa oludda olw'obwogi, singa kaakati nze mbuyaga ezikaza engoye. Essajja lyalaba ngudde eri kwe kunzigirako bulembwe erintujja oguso mu kifuba. Naye nno olw'okuba nga lyali likooye nnyo, bwe lyajja okunfumita liti nga ndi wansi, kwe kwegalanjulamu katono bwe nti eyali ateebye okufumita omutima n'akwasa ttaka, era ekiso ne kiyingirira ddala mu ttaka. Bwe neegalanjula ogwokubiri n'anzigirako, ne ndyoka muviira mu lusambagere lw'otalabangako. Namusanga ali awo akyetogonyeza wansi, ne ndyoka musalaasala amamiro gonna, era n'atandika okuvuluuja. Nagenda okulaba ng'obugere bukuba sikyakyala. Kwe kumuggyako ekiso kye yali ayagala okummazisa emmere, ne kimufumitira ddala mu mutima okutuusiza ddala lwe nawulira nga kimuyiseemu, kikutte n'ettaka era nga n'omusenyu guseka. Essajja eryange olwalimala okulitirimbula nga ntandika kunoonya Naaka. Bwe namutuukako nasanga yenna ajoobanya omusaayi. Nakwata Naaka ku mukono mutwale mu kafo akeekusifu awummulemu. Naye tuba kye tujje tutambuleko katono, Naaka n'agwa era n'azirika. Ne mmusitula mutwale mu kasiisira kali akali ak'omukulembeze waffe. Naye mba ntuuka nti ku mulyango gw'akasiisira ne ndaba omukulu oli ng'ali awo agudde era nga yenna ajjudde agawundu, n'ekitaba ky'omusaayi nga kimuyiseemu. Bwe namala okutuusa Naaka mu kasiisira okugenda okukwata ku mukulu waffe nga mukalu wa jjo, wamma ggwe awo n'ensoberwa. Mu kiseera ekyo abantu b'oku ludda lwaffe baali bangi nnyo abafudde, newankubadde ebiso nali nkyabiwulira nga biseka byeyongerayo eri. Awo nze kwe kuserengeta eyali amaato ga bannaffe ndabe obanga nali nnyinza okwebba mponye obulamu bwange. Mu kaseera ako ennyanja yali eteese bulungi nnyo era ndowooza nga n'obudde bwali kumpi okukya. Bwe namala okukebera amaato gonna ne nzulawo limu mwe nnyinza okuddukira, bwe ntyo kwe kuddayo bunnambira okunona Naaka tutere tudduke ng'obudde tebunnakya. Kyokka mba ngenda ndabirira ne nsanga omuntu gwe bafumisefumise era nga mukamwa avulula musaayi. Bwe namwetegereza obulungi nga ye Kongooli, wamma ggwe ensisi n'ebula okunzita. Oyo namuleka awo ng'apookya ne nziruka. Bwe natuuka ku Naaka nga naye ataawa butaayi, ne mmusitula ne ŋŋenda nga mundabunda naye mu mikono ne mmutuusa mu kyato kye nali nteeseteese okubuliramu. Bwe namutuusa omwo ate nga nzirayo kunona Kongooli. Oyo okumusitula okumutuusa mu lyato kwali kwekamba. Mu kinywambogo nze ne bannange abaalinga abafudde ne tugenda mpolampola nga tewali n'omu atulabye. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga tufundikidde essula yaffe. Nzikiriza tujja kutandikira awo twongere okumanya biki ebyaddirira oluvannyuma lw'embeera gye twayitamu ku lubalama lw'ennyanja. Akuume atakumira mpeera.